yandize mu ddwaliro kwali badde kuwona naye nga bw'olaba amalwaliro ga M7 ennaku ezo waliyo MP omwe yagenda n'asanga amalwaliro mu constituency ye n'agaggala n'agamba amalwaliro gano gafuuse kifo kya bulabe nnyo mu kusaasaanya endwadde. So n'ekkanisa bw'etyo bw'eri nti bw'oyingira mu kkanisa obeera ku bunkenke era n'emikisa egy'okuzikirira giba gyeyongedde. So awo ngenda okusomesaako olunaku olwaleero nga nkubira omulanga abakulembeze ab'omwoyo abasomesa ba Bayibo okuddayo ku mulamwa okusomesa Bayibo entuufu, nga nkubira omulanga abakulembeze mu buli mutendera gwonna okukola ekyo kye tulina okukola tusobole okutaasa oba okukola omulimu gwa Katonda nga bwe gulina okukolebwa, okutaasa abantu mu mwoyo ate ne mu mubiri. Nti omupoliisi bw'aba mu ofiisi ye wandirowoozezza nti nno azze kutereeza ggwanga na kugaba bwenkanya oba omulamuzi, naye abantu batya omuntu atya okutwala ensonga ze ku poliisi, omuntu atya okugenda mu kkooti, omuntu atya okugenda mu basumba, omuntu atya okugenda mu ddwaliro, omulwadde atya okugenda mu ddwaliro, gwe bazizzaako omusango atya okugenda ku poliisi, gwe bazizzaako omusango atya okugenda mu mateeka oba mu kkooti okufuna obwenkanya kuba tewaliyo bwenkanya. Byebyo bye ngenda okwogerako olunaku olw'olwaleero. Ate oluvannyuma nte amasimu, ngenda kusooka kuta amasimu tuwayeemu, tubadde tutute ebbanga omwezi gwonna ogwa January almost tetusisinkanangako oba twasisinkanako omulundi gumu gwokka mu January muno ne tukuba ku masimu ebbanga lyonna tubadde tetuddangamu kusisinkana naye kana kaseera nakamanya nti nja kayitamu era ababadde nange mujjukira mu November nababuulira ne mbagamba waliwo wengendo oyita maasaawo na kibabulirako mu November awo nitwingira December nga ndaba wendaga naye Katonda nga bwali omulamu mpiseewo era nja kuyitawo. Era nemba wa amasimu ne mukubaawo mwakuba nnyo amasimu awo nga tumalako omwaka kyemmanyi okay muyinza okuba muyina ennyonta naye si y'amaanyi nnyo kubanga nabawa tayimu olw'ebyaliwo ne byetwalimu ne byetuyitamu. Katulalo tugenda kuba amasimu ndala kwebaza ababadde kavule ku kitebe kya Noob Makerere Kavule, His Excellency ayogedde bulungi nnyo era bannabyabufuzi n'abawooni nga n'ababuulira oluvannyuma lw'okulaba firimu eyo abagambye ffe tuli mu byaddala. Alina ekintu kyakozeseza n'agamba abantu b'abantu bano abaafa bwe bajja wano otwali badde ng'otuzza otunyogoga otubaweweeza omutima nga bazze kwe kutusanga ng'abaana baabwe bye baafiiririra bye tuliko nga tukyabirwanirira nga tugenda mu maaso okununula eggwanga. Waliwo ebintu bingi nnyo bye ebimu byendekayo byesagala kwogera kati nga ndibyogera mu maaso awo oba oli awo naye kamba weeyo kano kokka. His Excellency yatambula najja wano ekata najja najja nsisinkana nalina package ebintu bingi nnyo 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 bye mbagamba bye nali mutegekedde zaali ensonga 14 nakuweta yajjamu ensonga zaali 2 oba 3 nangamba zino z'ensonga naye ensonga emu ku yo waliwo bwe twali tuyise okugenda okusinkana ebitongole ebifuga ensi eno omwali okusinkana omunene asembayo wano wansi w'enjuba kati buli omu ajja kunoonya owuwo omunene asembayo wansi w'enjuba wano mu nsi gw'owulira nti bw'oba pulezidenti w'ensi gundi gw'obeera pulezidenti w'ensi yonna
Kubanga mukama atuwadde kisa tuli connected all over the world. Nange ne mpyanga nkontributi nze. Naye mu byo mwalimu obuwayiro obungi nnyo. Ebimu ku buwayiro obwo. Banaye banchogere ntya. Sagala bijja yo kati. Naye ate kinetaagisa. His Excellency yangamba bwati. Bwe nabimubuulira byonna ne mumugamba waliwo program bweti omuntu ono omulaba nti waliwo ekintu kino bwe tuyita wano tugenda kugguka wano naye waliwo ensonga bweti ne bweti ne bweti neno bweti ne bweti. His Excellency yangamba tetwagala kujjawo Museveni omuntu. Twagala kujjawo Museveni omuntu n'enkola ya Museveni. Bwe tukola kino tuba tujjewo muntu ate nga nakyo kiyinzaogaana naye abantu baffe bagenda kusigala mu bulumi ebbanga lyonna n'angamba bw'ati kwolwo lwe yakootinga kkooti eno era muligisanga maaso eyo nga mpandiisa akatabo I am not desperate for power. Mwagala vibe, vibe ja kuja na mwe, mbade mpu mwede, mbade nevase, mbade mtulo. Vibe ja kuja. Ulira. I'm not desperate for power. Newe mba sinze nkulembede Uganda, siche njagala kulembela Uganda. Njagala kuchusa gwanga lyaffe. Buli muntu yenna ulire kunchuka chuka. Kati ebisigadde byembuuse buuse ebyo bye ngenze nteekamu obugundi gundi nga mbuuka ojja bimanya. Ebimu ku byo twadiskasinga ku nsonga y'ekisiyaga. Ne mubuuza bwe baba abantu bano nga basobola nga tugira lwaki tetukkiriza ne tugenda ne tubeefuulira nga tutuuse mu ntebe. Lwaki tetubeefuulira nga tutuuse mu ntebe. Aine ensonga ze yampa. Nkugambye ensonga kumi na mmeka yajjamu ensonga satu nangamba senga twasookedde ku zino satu. Twalibadde twamaze dda zino ze ensonga enkulu z'oleese. Kubanga yandaga eggwanga lyaffe amatigga ge lirimu. Nangamba bw'ati oboolyawo ne Museveni bw'ati si bwe yajja. Naye bwe tukwata lino ekkubo tuba tukutte ekkubo lya Museveni. Nti kino kyekyaleeta Museveni okufuuka kino bwe tukwata kino tuba tetujjewo Museveni tuba tetujjewo tuba tukyusiza muntu enkola n'ezisigala tukole kyonna ekisoboka tujjewo enkola za Museveni buli muntu yenna awulire ku nkyukakyuka y'eggwanga. Bannayuganda tusobola okukola ekintu buli muntu nawulira ku nkyukakyuka y'eggwanga kubanga nga wali kugundi ku flashlight njogedde ekintu ne mbagamba Museveni yatta obwakabaka n'atukomezaawo kabaka ne batukomezaawo kabaka n'alabika nti waali naye ne batta obwakabaka ne bufa nti tebufunctioninga tebukola ku nsonga zaabwo. Tebulina busobozi busobola kukola ku kantu akatini ennyaka obwakabaka. Nti kabaka nannyini ttaka ali mu ndagaano y'olwenda. Custodian wa 1900 Buganda Agreement. Abantu be balajana mbu tebalina ttaka we bakolera mirimu gyabwe. Bagende Nakasero Museveni abawe ttaka. Kitegeeza Buganda ng'obwakabaka bwafa ne tusigaza kabaka. Kati ne kabaka tasobola kufunctioninga nga tewali bwakabaka. His Excellency yangamba tetwagala kujjawo muntu kukyusa bukyusa muntu twagala okukyusa kiri kyatuulidde ekiri awo ekikaabya abantu baffe bantegeerekese kuba nva mu tulo sinaba kubeera bulungi simanyi obantegeera. Bakabaka bonna abagenze Buganda ebadde eyina likodi y'okufiirwa ebadde eyina ekintu ky'okufiirwa bakabaka nga bato. Nga tebayingira myaka ana mu nga tewali wayingidde ataano almost.
lwansonga babadde basobola okwewaayo okubeera sacrifice zo y'obwakabaka bwabwe. Sigamba nti kabaka wafa oba nti nno yandifudde nga yeewaddeyo okulwanirira Buganda. Naye ate oba ne bajjajjaabe baakikola okusigaza Buganda ng'eri strong naye n'agisanga. Ku flashlight mbagambye twali badde tutuula butuuzi ku drawing board kubuuza. Obuzibu buli ludda wa tusigaze kabaka waffe nga mulamu naye nga n'obwakabaka bufunctioninga kubanga omulembe gwaffe gutuwadde ekisa. Mukama atuwadde ekisa okuvumbula ebintu ebyali byakwekebwa. Twali tusobola bibeera nabyo byonna kabaka waffe n'awangala naye nga ne Buganda weeri. Kuba tekikola makulu kabaka kuwangala nga Buganda nfu. Naye kikola nnyo amakulu kabaka okuvaawo ng'avuddewo olwa Buganda n'esigalawo nga nnamu. Obwakabaka bwafa kabaka n'abeerawo nga bamukozesa bo okweyambisa okuyisaamu ebyabwe. Nabagambye ngenda kuva ku yinjale nga ndi muzibu kubanga ebbanga lye mmaze mu yinjale neetegereza ebintu bingi era nsobola okukyukamu abantu ne mulowooza nti oba nkyuseemu si yenza oli. Obwakabaka ne kabaka bya njawulo newankubadde ekimu kikolera ku kinne waakyo. M7 yastudinga Buganda n'amanya amaanyi ga Buganda n'amanya rolo ya kabaka. M7 ye natta bwakabaka n'akomyawo kabaka n'akomawo kuba M7 yakimanya tasobola kutuula waawo kufuga nga Buganda oba kabaka tebaliwo. Ye natta obwakabaka n'abalekera n'abateerawo omuntu. Naye abafuzi b'amatwale baalwana ne Buganda n'obwakabaka ne kabaka. Bakabaka ne bawanganguka n'agamba kandeke Buganda nga nnamu. Buganda ennamu yeerwanirira ne bweba teyina kabaka. Kati tuyina Buganda eyina kabaka etasobola kwerwanirira. Tuyina Buganda eyina structures zonna eformally ekulaga nti nno erina buli kimu eyina n'erukiiko. Ekintu ekyasinga okwewuunyisa Abazungu kwe kutuuka mu Buganda mu byasa biri eby'emabega nga Buganda eri well organized era eno point bw'otagiwandiika mu Buganda agreement obeera ogigudde nti Buganda yayina lukiiko ekulirwa Prime Minister which is Katikkiro in bracket. Bw'okyogera nti Katikkiro Prime Minister ky'oteeka mu bracket. Bw'okyogera nti Prime Minister Katikkiro gw'oteeka mu bracket mu Buganda agreement mu abaana abasoma mbabuulira. Simanyi obamu ab'omulembe guno munaabisoma. Bazadde mu njagala mbabuuze. Abaana baabaleetera ripooti juuzi nga bawummula. Bazadde bameka abaategeera ripooti z'abaana baabwe nange byonna byannema. Byannema okutegeera n'olwaliro simanyi bye baasoma. Byonna tetubitegeera byonna. Ndaba abakyacyancyambu abaana bamwe baayise simanyi baayise bafunye first grade simanyi biki. Naye njagala mbabuuze wakyaliwo omwana ali ekijja bw'emya asobola okusoma n'asoma primary n'asoma secondary.